ogambye abakazi bakola amatuga gagula bwe kati abakazi bambi mbasasira naye era kituufu bambi mbebaza okwekuuma ne babanga bambi ne beekuuma kuba mbakyankalanya akazi bakolako bakyankalanira ddala okyankalanya abakazi nnyo emitima ne gibeewuuba kyo omukazi wakutunulako akyankalana nnyo naye nga ekireeta nga kyekimu kyankalanya ekireeta ebyo ekisooka ndi mulungi ekyokubiri bambi neekwata bulungi odda mu mmira bwoti niweetunuulira olaba otya ndi mulungi nange nkiwulira kyobulabazira neebuuza nnyo neŋŋamba naye bana abaana ab'obuwala beekuma batya obutansobyako kuba ku bulungi bw'oliko bakuba kati bano abantu bwe bandabye entu naye ate ndabika bulungi nnyo we mba nayimiridde olabika bulungi ng'okoze otya bwe mba nyimiridde ndabika bulungi okusingako wano wayinza okubeera wagana abuzeebuzeemu agamba okunyirira naye nga mulimu ekibulaabulamu kyolaba kibulaabulamu kibuzeemu lwakuba siyimiridde bwe nyimirira tolina kyoŋŋamba figa height byonna byebyo olulenzi oluwawo ate era abantu bagambe siri mumpi nga bwe balowooza mpulira nnyo nga bagamba oli kampi twalikulidde naye oli kampi bw'obanga kyekyokulembeza nga kyekikwemeseza okundi olimba bwe mwennyininyini bwe beekotoggera olina emyaka emeka maati mingi oli muto oli mukulu ndi musajja mukulu owangadde nnyo ku nsi kuno onduddeko oweza emyaka nga 45 ana sigaweza yadde naye nga nduddeko ku nsi lwaki ogera myaka ddi emyaka siina nsonga lwaki njogera lwaki otunula nga abavubuka naye nga kyobamanya kyebana bangi oli muvubuka ndi muvubuka omusajja mukulu byonna lwaki oli kati kale ekituufu kiri nti siri mukadde siri mwana muto oli mukulu lwakuba nti waliwo embeera gy'oyitamu neekukuza oluusi nga tonnatuuka ekyo kyembadde njagala okuwulira ku celebrity track kwe tuli kale ku celebrity track kwe tuli olunaku lwaleero tutandikidde mukolo gwendeese wano olaba Nsmile nga atandikiriza mu kuseka ebigambo tebimuggwaako omwana atema ekigambo abeera n'ebigambo akola tekwegamba byonna biriwo okubitokomoka butokomosi tusinzira wano ku Stream Live Avenue 120% production wano Makindi nga ku Namhausa nga kuba passport yawo ojja kulaba ku gate ya black eriko Stream Live Avenue 120% production waliwo omukyala bwita Flower wakatuuka bwoti ajja kuba akwaniza erinnya lye baŋŋambye Flower yaani Flower kale mukyala mweru ali ku obweru bwe buli ku origino takwata mu kizigo so ali ku alaali naye nga nkutegeeza ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno ogujja February tuli mu Dubai Chosen Becky Little Boss Rachel Namiro Lovers Rock JICC Jack Jana omukyala kutegeeza nti muganda wange tegeke ngato z'ekiravu Lovers Rock kasitoli ya Sophie Love bwe bamu yomu kwa MC nje kubeera official MC nze Divorce then Sophie Love naye waali ovira dali kusanyuka TV ekyana ekyo kirina Love kikola shares simanye wetege batye okitegedde litumulina lya kwabeyo mujja kwetega Chosen Becky agenda kubatuuka Little Boss naye mumanyi ku nyimba ze za Love omwana Rachel Namiro naye waali then mutegeza nga 28 omwezi ogwokuna bagite April tuli wali mu Cairo ekinyanyanya endongo ebinyanyanya mu Cairo Egypt omukyala Banita Cuts JB Events akutegeeza nti akuletera mbazira tone sooner Ben munawulira ekinyanya wali mu Dubai mu Cairo bana Dubai ya nijo omuntu poloti yange yagitunda nzeyo kati nzire Cairo omukyala Banita Cuts nkutumiddeko akutegeeza ngena kuzo mwezi 28 omwezi ogwokuna tuli wali nange Divorce ngenda beerawo nga tukikwasanya bulungi nagamba nti esizona nno zitambula ate nga kuwasa mwana mwala omusiime Helen agenda kuba naye wali Dubai tugenda tusoka Dubai kumusiima then tugende Cairo tumusiimireyo omukyala Jack Jana JICC wali mu Dubai nakuzo mwezi 24 omwezi ogwokuna nkwaniriza olunaku leero nkyazizza omukulu mumulaba bulabi nga postinga ku Facebook abasinga mwebuuza ani matiti leero mulese mulujjudde ulijja postinga nagamba laba olulenzi Smile ondese kuno naye abakyala ngenda kuweza lweyo
Bwe abakyala bw'oba olina kuno omukyala takyaliwo mukyala kyandaba n'asigala kyekimu olulenzi buuza ku bantu nno alaba celebrity track nkulamusizaako nenkwebaza emirimu gy'okozeeko kuva wiiki lwetandika paka olunaku olwaleero yenze maatiti wano woolina okubeera anti buli kimu wekibeera abasajja abanyirivu obasanga kuno ngammwe oli musajja munyirivu nnyo si nga ffe nze oli omu bw'ogambanga nze oba ogamba tiwaliyo n'abalala oli omu wekka nze yasigalawo leero ndese matiti bulijjo muwulira mulaba postire ku Facebook okwo yasinga okutuleetera emboozi ezibreaking naddala ku basiribikiza ab'enjawulo oba n'ebiboozibozi ebitagattagatta bulungi eyo aba abijjawa simanyi era agenda kubatubuulira matiti nkwaniriza olunaku olwaleero for the first time twakulaba yandyebuuzizza ani matiti ovaawo gy'oyingira ekibuga Kampala oba bakuzaala kuno naye toli waka nze ndi munnamasaka ndi musajja munnamasaka nzaalibwa ekyannamukaaka ekigambo kyannamukaaka bakyogera nnyo ng'oluusi olyaga nze enviira eri ddala kyannamukaaka bakitwala nti kyawala nnyo ate kyannamukaaka yakyaka nnyo kyannamukaaka wano mu Uganda ye district si district manyi twakwekutula engeri Masaka gye baga ogifuula ensi twagala kufuuka district ekyannamukaaka Masaka mwagala kufuna nsi twakufuuka nsi tuwekutule ku Uganda tukuwoye ebintu byammwe mukola bye tutategeera kaakati kyannamukaaka yakyaka nnyo kyannamukaaka batamumanyi mu byafaayo bw'oyogera ku kyannamukaaka ye wali omusajja eyalya endogoyi so bw'oyogera endogoyi wano mu Uganda terakuliibwa naye twali endogoyi mwali waliyo ne baasi yabeeranga ekyannamukaaka nga bagiyita ebyotonyumya nga kigambo kyali ku baasi emabega omukulu sekandi yali agiguze naye bannakyannamukaaka mwe baatawena waliwo eyagenda n'agitereezaamu omuwumbo okuva olwo teddanga ku luguudo yali mulogo kirabika era kubanga okuva lwe yagutereezaamu teddanga ku luguudo bagipaakinga tevangawo naye nga okola otyo mu baasi ya muno kyetwebuuza naffe era ekigendererwa kyali ki olyoka ova ewaka ngonge gwe kikututte kola muwumbo mu baasi ya muno beba abantu so kati bye byafaayo bye mulina mu kyannamukaaka so bagamba yanjogera yabeeranga nga bagamba byetonyumya nga baasi y'ekyannamukaaka biki ebyagirimu nnyo ekyo just ekigambo oli yakera mmanyi nandika bino biteko kuwandikako abantu be Masaka nti nezikokolima gaali magi anti tubonaabona nnyo bwe tubonaabona nnyo twagala tubalage tulina gye tuyise ebigambo ne tubibateerako ne mubiraba kati ekyannamukaaka ovaayo ddi ekyannamukaaka owangalirawo okulya kutuuka kuba emyaka egy'obukulu yonna ndaba obadde nnyo mu Kampala muno ekyannamukaaka navaayo dda omanyi nze sirabika bukulu naye ku nsi enduddeko naye era mbulabika nedda ssebo ojagamba nti ojagamba musimanyi njogedde bubi obukulu sibulabika naye nga ku nsi enduddeko kati kyannamukaaka navaayo mu mwaka gwa 2009 ngwevaayo nenvaayo olwo ng'omaze okulonda ebisanja nga bimeka olwo nga ndi mukulu ng'olonza ebisanja Museveni oyaviira mu lutalo omugundi nga era wooli nali sinnaba kulonda nnyo kiri awo manyi omuntu omumalira ku bisanja byazaalonda naye nga nvaayo 2009 si nenzija kuno sinzija mu Kampala nenva ekyannamukaaka nenzija e Masaka mu tawuni ojja otambulira mitendera sikubuuka ate Masaka ate ogende mitendera bwenti mpaka lwentuuse mu kibuga Kampala wano Masaka oyo muyingira 2009 ng'ologenze kukola kiwali wasomerawa okusoma kiraasi ki sigamba mugigi si mugigi ngamba kiraasi like P1 P2 P3 P4 P1 nagisomera ku ssomero yita Buunde ng'olinga agenda obala amasomero si mangi naye kirasi nze nnyingi mbasaasidde busasi kubanga nze nensoma n'ebitalina mugaso so bwetandikako balira kirasi nze nsoma ezo mpiririva amasomero matono naye kirasi nnyingi kubanga nze gwolaba nina n'ebbaluwa y'okuzaaliza ndi musawo muzaalisa era tobera wasoma n'obuzaalisa ndi musawo muzaalisa osoma P1 ogisomera Buunde primary school paka P7 Buunde kisangibwa kyannamukaaka olwosoma ne bani bootera osanga mu Kampala wano siwali
wano kati kankubulira ekintu kiri fani nsoma tumala P7 twali abaana 30 mwaba mu babiri ofuna meka wacho mwali batono mu kirasi kigeza bayiganga tewati bayita kumpi nzenze ke yayita kubanga lwaki kuganza nze ke yayita kubana 3 mu babiri abaana babiri fe twagenda mu secondary mwali olanga muchite mu third grade azifayita mu third grade olio owo kubiri yayitira mu third grade ate ngoko wali nayitira mu second grade ngoina bonero meka 10 oba bwali 13 nayitira mu second grade oli yayitira mu third grade bali babiri abagenda mu secondary abasigadde ate kwana makuna situmanyi je balaga mwene mugenda mu secondary tugenda mu secondary ogenda ku secondary cha ngenda ku St Mugaga Vocational Senior Secondary School Kindu kyanna mukaka era mukyana mukaka simulinga mu wetu olyango yinza okuvaamu ng'obusobozi obujjeewa ne tubeera mu second room naye senior wano ate yo sije nagisomera nasooka kusomera ku somero lita King Faizo somero lyali kyanna mukakaawo lyali mu kigeti omwo mpola mpola waliwo omusajja yali ayitandise nga mujasi bamuyita second lieutenant Ntanda mulirako oyo yali atandise somero lya secondary ne bali mulemesa ng'atakubye embooka aleruka ng'omujasi bano omuwala yabadde adda ewaka omulenzi n'amusiiya omuwala n'amala ajja n'agamba nti divorce yansiiyiza ng'emmotoka etambulira banoonya divorce waawa mbooko mujasi naye yali babalyoka ne baliga ne limulema nga ye mwini yekubira embooko yekubira embooko ate olw'okusomero nga bw'okola obubi embooko ebeera etya naye omanyi ekyalinga eri lyali mu gate twali mu nyumba ya muntu kati nga kuliko ekisaakaate oba yakola safe house essomero balyettanira nnyo lwa nsonga lyessomero lyokka eryaliko computer waliyo computers 2 naye nga lyessomero lyokka lyesomero lugenda osanga computer kati ng'abaana bajja bayige computer ng'ekibaleeta kunyiga computer y'ekibuto bazze kunyiga computer ey'ekibuto eyo omukulu ng'essomero lyawangalawo bbanga kya essomero lyawangala nno kuba lyamala omwaka nga gumu n'ekitundu essomero lyasomerako senior 1 teririiyo mu byafaayo by'olina siririiyo lyavaawo senior 2 ogisomerawo ngisomera ku St Mugaga Vocational Secondary School paka senior 4 oli muyivu mulungi ssebo nasoma nze namala senior 4 omala senior 4 wegatte weyongerayo neyongerayo nengera nensoma obusomesa mukulu Teachers College yawe eyo ate Ndegeya Primary Teachers College nogera nsoma obusomesa primary ngenda nsoma obusomesa wa primary mbumala nina emyaka 17 wonna wali wonna byonna ozobikola nga tonaweza myaka 17 nga teginawera katirabayo nga nakamala nga mulumula lwa senior 4 n'okumala senior 4 lumula senior 3 nagendako eyiganga ne vacation ya senior 4 yonna nagimala yiganga nga ndi mu kuzimba kale okuzimba okuyingira otya okuzimba nakuyingira ati nina okwenoonyeza school fees sina bwenzijja ezewerera wa ku college ati kugambye natandika ne lumula lwa senior 3 ngagenda mu senior 4 siwali agenda kutegeza ngo yaga kwesasula senior registration mukoze ewaka tewali yatuwanga fees mama yatukolanga bwati waleetangayo half naye nakuwaayo half omuzadde agamba maati matovu genda onoonyeyo half naye ntereko half gwe batuma half omanye emyaka gyalina 14 kati ng'olina okunoonyayo half ku myaka 14 nga gwekwatira mu nsawo ati twali babiri nga tuli mu kirasi emu kati ffenna tugenda kutula senior 4 ne mukulu wange Emma kati aŋŋamba bamba ŋŋamba bamwali balongo sitwali balongo naye yasikola ati omukulu yaddako mu kirasi alina kirasi gyeyaddamu bamujja ku ssomero bwe twali tusomera bamutwala mu ssomero ery'ebbeeyi ery'abagezi kati ery'abagezi bamutwala mu ly'abagezi naye nga si mugezi kati ate n'amala n'ageziwala kuba ate mu P7 yansinga ye yafuna first grade akavaako kokka kakati gwe
Mbadde kugamba kyokoze sijja kusonyiwa kumalo genina mbadde simanyi tekavaako n'okuvaako kokka bwe katowe kamera era kajja wakati awo kajja kuddako naye totya mbadde nkugamba maama agamba mwembi mugenda mu senior 4 naye sirina sente zakubawa kati gwe oli kaali nti ye mukulu muleka atuule senior 4 gwe ddamu mu senior 3 ne mugayo kye kitasoboka ng'osooka ogira olindako muzengira nindako ng'atenze mpulira mukulu wange ebintu musingo bitegeera nga njagala y'abaalindako nga ye agamba nedda sirinda kati nga nina okugenda nenoonyeza sente ezinasasula registration neŋŋenda eyiganga olwo nga musasula meka ku ssomero twasasulanga emitwalo 4.5 school fees registration yali wa mitwalo 12.5 okuzifuna kati jjukira school fees maama mpeerako half kati registration naye ajja kumpeerako half naye ng'era half ekitegeeza nti buli omu nga gw'ogenda noonyayo emitwalo 2.5 ne maama n'akunoonyereza 2.5 mwena muzitemera mu makati yes mujja n'osoma annaye abaana b'ennaku zino nga tolina kwesondera ku school fees tumiddeko herenne ne tusoma bulungi namusoma twasoma kati ogenda osoma naye kati kankubuulirayo my greatest disappointment mu kaseera ako mu kusoomozebwa kwa school fees waaliwo baatulagirira ne mukulu wange oli ne batulagirira brother omumanyi ow'eddiini nti alina abaana bayamba okubawa ku school fees kati brother oyo yali azze okukyala ku kyalo okuba kiyita Kindu ne batulagirira wewaabwe ne batulagirira waali tugendayo olwomugendera ku kikugaali kuki ku bigere gaali nga wagijjawa naawe biki byoyogera tugendayo bamutulaga tuyingira nfukamira mu maaso awo mulamusaako munnyonnyolamu ebizibu byange yamboggolera naŋŋamba gwe bagayo bibyo byandeese nawulira nga nsikyamuleeta ate yali baali bazze mu lumbe waliwo olumbe olw'okwabya batugamba nti gyali bwe ne bamugamba nti mugende tugende tumuwambagatanye usanga natulayo ku buyambe naye tugamba sibe ebyamuleese ne tuddayo ewaffe nga kibi nnyo ate brother kale nno byebyo ebyemisomo otandika obusomesa obw'obusomi busomesa nembusoma nembumala n'okusomesa nensomesa olwo omaze okusoma wasomera myaka emeka 2 otandikira mu ssomero ekyokusomesa natandikira obimaliriza olina emyaka 17 wano wonna olugendo lwonna buli kimu ekikoze tonaweza emyaka 17 n'osoma n'obusomesa n'obumaliriza kati oli mu kugattagatta myaka gyange okubala ki nembusoma nembumaliriza ombuuziza ssomero ki nasobola okusomesaamu essomero sirijjukira linnya naye lirisadize naluzaali eyo abamanyi naluzaali mu komitiitanga St Judy lyali eyo naluzaali gye nasooka okusomesaamu nalisomesaamu olunaku lumu ng'okuba akakalu nalisomesaamu olunaku lumu mukulu wange nambuuza essomero ly'osomesa bakuwa sente mmeka ne mugamba twakkanyiza emitwalo 8.5 mwezi mitwalo 8.5 naŋŋamba bakubba era saddayo n'ogusulawo omulimu baali basasula 8 ekera nesiddayo naŋŋamba waliwo essomero baliyita Buwunda awo ku kyalo kwaffe kwennyini baagalayo omusomesa naye ate bo bagaba 8.5 bali basingako 5,000 kati of course nga sobola kudda ku 8 nga waliyo 8.5 nengenda ndiko okusomesa ku 8.5 eno gye wasooka wali ow'omunaana wasomesa olunaku olwo lumu nagamba nti bali bayisaamu saddayo ate saalina simu nga tebana bamaze kunzija nogera n'otandika okusomesa nentandika okusomesa n'osomesa bbanga ki nasomesaayo ebbanga ndowooza lya myaka mwaka gumu ndowooza mwaka nagumalako subject ki nasomesanga zonna kuba nasomesanga P40 yalina musomesa
Nanga nino gisomesa. Abaana b'omwaka ogwo bali bakumanya abayizi. Wena gwe wali osanze ko nga student wo. Nga wobwo omwaka. Sibamanyi. Bwe wasoma nabo tolina gwolina mu kibuga Kampala wano. Benasoma nabo simulimu ali mu kibuga Kampala. Tobera hono gakanika nzogena mu office omu nesanga obi wange. Sirina wenyinza kusanga obi. Sirina obi. Yade oji musanga luddawa. Ejegeza mu kibuga muno gwe muntu yekali successful ku mwaka gwa mwe gwasomeramu. Mu mwaka gwe nasomeramu ki? Gwasomeramu senior 4 CP7. Kakati gwe nasomeramu P7. Simanyi abala bayinza okubanga nabo bali successful mu byabwe. Ate ayinza okubeera nga mulimi. Nga mulimi ali successful nga oba oli awo ayina yikaze. Tebasobola kusala yadde Lwera kujja Kampala. Eriyo n'omu. Kino nkyogera nga ensi yonna endaba. Ndiwasoma nabo. Gweka yasala Lwera. Nzenze kanza ali kuno. Kwana bwasoma nabo ku P7. Bonna twagenda mu secondary tugali twagenda babiri nze ne Namugula. Namugula ali asomera ku Molande ponga asomera ku St Mugagga. Namugula atuuka mu senior 2 n'afuna olubuto. Essomero n'alivaamu ekyo n'ekisigala mu bwogu. Essomero lye mwasoma ko likyaliyo. Essomero gye liri weewuunyi. Kuba lyero lyennyini lyekugabire naddamu n'ensomesaamu nagendayo n'endisomesaamu. Lino wasoma ko primary. Noga noddayo ng'omusomesa. Nkubulirayo ekintu ekisesa nasangayo teacher eyansomesa primary nga gyali. Ate teacher nga teyakoma okwekyo kyokka nga yasomesa ne maama. Essomero lyerimu. Omusomesa yasomesa maama wo. Yakusomesa. Nogenda noddayo n'okola n'omusomesa oyo. Ozosanga naye akyaliyo. Omukolerako. Taliyo. Ayaddawo. Bamugjayo ku mpaka. Kwe. Wanyi. Ate senior 4 tolina ba obi. Bendabako. Senior 4 wa obi ninayo mukulu wange. Ngamba batata atali wa Luganda lwa. Atali wa Luganda lwa. Nga obi. Ijali waliyo Kannamwangi Julius. Akola ki? Kannamwangi Julius simanyi kyakola. Ali wano Kampala. Ali wano Kampala nze mbadde ntera mulaba ne vice president oli. Second. Simanyi kiki kyakola naye. Oba kuwaguno na guli. Simanyi naye nga mwalimu no mu kibuga. Omwoyo omu. Mbaba waiddeyo. Senior 4 wajitula. Mwali bameka batula senior 4. Tu senior 4 twajitula noza twalinga 25. Abiri batano. Twalinga 25. Wa gwe muganda wo n'oyo omulenzi gwa mwati mali mbawala. Mwalimu abawala. Kamba nti ebanga lyonna gy'oza osomera ozobeera successful banno tebalabikako. Ndi wakisira naye tebakuwirako kitegeera lwaki. Ali wakisima muganda wange. Ate waayibugwe banno olwaba basigala mu kyalo. Gunojje Kampala. Ndi Kampala wano. Obusomesa obumalamu omwaka gumu obuvaamu. Obusomesa sabuvaamu. Ani againa buvaamu. Nembubeeramu. Ate ogambye eri wasomesayo omwaka gumu. Nasomesayo omwaka gumu nengenda kusomera eddala. Eririwa? Nengenda Masaka Citizen. Eri Masaka mu town? Eriwa mu Nnyingo. Content nga gwensamba ddala ataana okubeera mu kyalo eyo. Ng'ogamba bino byensomesa kambe twali mu kibuga Kampala. Kati njagala ogende mu kibuga Masaka. Owulira? Gende Masaka. Obuuze waba nga waliyo musomesa Masaka ansinga okusomesa science ajje ngenda muwa obukadde 10. Mati. Gendayo obuuze. Mati. Era manyi kamera ni ntono. Jiyo kamera. Byekugamba byogera mbimanyi. Tutubere serious. Era ndio gwe kakati. Namanyinte kuno. Twali tukyali ku nsonga y'okwanga gwe musomesa asinga ki okusomesa science mu Masaka. Sina mu Masaka. Ne mu Uganda muno mwonna nkwatamu ekifo. Mu kusomesa science. Ati njagala. Kati ogenda ku Citizen osomesayo ebbanga ki? Ku Masaka Citizen nasomesayo okuva mu 2010 okutuuka mu 2012. Awo wonna olina emyaka emeka?
anti awo nasomesa weegi emyaka kuva 2012 kati awo nasimanyi myaka gye nali nninawo naye nga gino gyali 3 2011 ogumalako gwa 2012 myaka 3 citizen omala ku citizen okola otya saamala navaawo gavumenti nempa omulimu ewa kitenga kisangibwawo ku luguudo olugenda Evviira owona wetololera mu Masaka muguleta Masaka wawo ndiro olyomo ndi mu kibuga omwo ndi mu kuyigiriza abayizi osomesa science ndiye somera soko osomesa ngo osomesa subject zonna ngolo SST omusomesa ote ngamusomesa kuba nali mumanyi nawe ebintu bya ate okubala akamati ate ndi muzibu nnyo kati mu byonna byensinga okutegeera nsinga kumanya kubala lwakuba nesanga gye nagenda nasanga nga ebituli ebiriwo waliwo science naye nga kubala gwensinga okutegeera ndi muzibu nnyo mu kibalo ndi mu science ndi kibalo izo enviiri zolaba ku mutwe mu science asala enviiri gwe n'omutwe gwa basayansa munene naye seetise mwerere oli mu sayansa mutwe okamala tumula wale bagambe nti oli mu sayansa bakulu ndi mu sayansa bwe kiruma kimulume naye ndi muzibu nnyo ntema embalo SST simuliiko nnyo naye wamusomesaako namusomesaako bozi ki ekirala awo SST oluzungu subject ziri nnya zonna wazisomesaako muntu omu kitenga osomesa emyaka emeka mingi esize ebbanga lyonna emyaka ndooza nga 9 2 akusekwa kati bali gibadde 2010 nga 9 nga gyendi ndi mu kusomesa tuli mu kubala wali gibadde emyaka gibadde mwaka gwa 2012 nova kusomera oliri nogende egandi egindi eyo tugattako omwenda giba myaka emeka nsomesereza ekitenga paka mwaka ndooza 20 mugumu ng'oli eyo Kampala omuyingira ddi nakajja wano ni mupya nnyo ni mupya wane Kampala wasomesa emyaka 9 ku ssomero eryo olina n'abayizi abakumanyi muno mu Kampala oba tebaasala bona era baasala ate abaana bensomeseza bali successful bayitirivu muno ninamu abaana ninamu n'abayimbi sikuno nduddeko neeyita olina emyaka emeka maati mingi oli muto oli mukulu ndi musajja mukulu owangadde nnyo ku nsi kuno nduddeko oweza emyaka nga 45 nasigaweza yadde naye nga nduddeko ku nsi wakyogera myaka gyo emyaka siina nsonga lwaki njogera lwaki otunulanga abavubuka naye nga kyobamanya kyabaana bangi oli muvubuka ndi muvubuka omusajja mukulu byonna lwaki oli kati kale ekituufu kiri nti siri mukadde siri mwana muto oli mukulu lwakuba nti waliwo embeera gy'oyitamu neekukuza oluusi nga tonnatuuka kikimbadde njagala okuwulira nti olumu omuntu ayinza okusanga ebigambo ebikuvaamu nga bikulu okusinga emyaka gy'olina n'alowooza nti oli mukulu olulala omuntu n'asanga ng'ebigambo ebikuvaamu si bya myaka gyo n'oyogera ekigambo n'akubuuza olina emyaka emeka kwegamba ng'alaba oli musajja mukulu naye ng'oyogera ebintu eby'ekisiru okitegeera n'akubuuza olina emyaka emeka nga tebikufaanana naye nga tuvuddewo oli mukulu ndi mukulu obukulu si bwegaana oli myaka nga 45 olina emeka ndi mukulu oli mukulu lwaki okweka emyaka ndi mukulu sigikweka emyaka gyange sigikweka naye wabeerawo ensonga yonna olisira ejjajja bw'oba oyagala okumanya emyaka gyange gwe oleeta ekiwandiiko nga kirina okujjuzaamu emyaka gy'omufere nga wekisembera wansi waliwo okumpa ssente ojja kujjuzaawo nja kuteekawo emyaka n'okusayininga nsayininge kakasa yenze nze nanyina emyaka egyo naye nanga muntu njirina osobola okgenda munnira so emisomo bwentyo n'egisoma okola emyaka 9 ku kusomera eryo bw'obwamalizawo tunojja e Kampala nosala busazi tewadda kukyana mukaka kuba nina ebizibu ebyantuukako okusomesa n'enkuleka naye kati esaawa osobola okudda mu kusomesa okusomesa ebaluwa zo ziyinza obusomesa
Ebbaluwa nzirina. Lwaki olowooza nti zirina? Ebbaluwa nzirina. Ez'obusomesa. Nina ebbaluwa z'obusomesa, nina ebbaluwa z'obusawo, nina ebbaluwa z'amawulire. Kati ez'obusawo zo zijja zitya? Nazo zirina. Nasoma obusawo obuzaalisa. Midwifery. Mwana yatugamba mmoze nasoma midwifery. Bamuyitaani yo n'omwala atunda ebizigo. Yani ono mukyala Bajjo. Ono yava e Dubai. Wali abeere wali wa Bajjo. Yavaawo kati yadda nateete. Yadda nateete? Kiki ekyabaawo? Nashigulo. Yadda nateete kati. Edduuka gyali twatumbuuza ki kyabaawo. Sigenda kubuuza. Ekyabaawo yasoma okimanyi? Kati nze mbagambye nti ono omwana yatemya ekigambo ku Facebook. Kati yamanyi n'ekyajja wali nashigulo okudda e nateete. Naye tasobola kubeerawo. Naye tayinza kubeerawo. Ebbuba lyali lingi? Mukulu yalina ebbuba? Mukulu yalina ebbuba? Kati manyi abaana abawala abo okumalako n'abasajja nga Bajjo olina kubanga wazze kufumba. Ngozi omazeeko nga mu sino byokuva eri Dubai gy'obadde. Tosobola. Tosobola. Ojowangaalirewa. Kuba demand ku basajja abo nnene. Osomye obusawo obuzaalisa obusomesa ebbaluwa zonna ozirina? Nzirina. Ku myaka gye egy'obuto? Ye. Wangi? Egy'obuto? Sisusse nnyo. Egy'obukulu kale? Ebbaluwa zange zonna nzirina. Yakumpa mulimu? Ogwaki? Gwonna. Ogw'obusomesa? Oyinza okumpa ogw'obusomesa sijja kukola. Kyekyakutamya obusomesa kale? Sibwantama nti babwantama. Nina ekizibu kye nnafuna nze nga nze omuntu nga challenge kye wasangako mu kusomesa? Challenge eri mu busomesa eriemu. Ekisooka kigambo ekituufu ekyokweyambisa eky'Oluganda kiriwa? Kozesa nnyo eky'Oluzungu kale kozesa eky'Oluzungu. Kuli tasking nnyo. Wangi? Kuli tasking nnyo. Okay. So kati bamenyeremenyeremu bategeere kitutegeeza. Kuli tasking nnyo. Okwewa kiringa omuntu okwetema ekintu n'ogamba nti eno tasking. Yes, Uganda kimbuze. Ekisooka abazadde bali demanding nnyo. Omwana waffe lwaki tayita? Kino kyabalema okutegeera nti naturally waliwo omuntu atondebwa nga ali brighter okusinga omulala. Ye buli muzadde amanyi nti omwana we mugezi. Okuggyako mu bulamu bwange bwe nasomesa nalabayo omuzadde omu yekka yajja n'aŋŋamba tikyankubuulire nti omwana wange musiru. Nange ndi musiru, nennyina musiru. Ne bw'ona mukulu otya musiru tona kyogenda mujjamu. Ye musiru wabula kyoba okola mukuumire mu ssomero. Oyo yali asaana golden boot. Omuzadde yakwegambira nti ndi musiru n'omwana wange ki? Musiru. Mama we kuba yagamba nti okumanya ndi musiru. Nasooka ne ndowooza oba obusiru abaana babujja ku maama waabwe n'enkwanayo omukazi omulala. Omukazi naye n'azaala omwana nga naye musiru. Kati nenkimanya nti nze kabaka w'obusiru. Taata w'abaana gwe musiru. Sigeza ati yagamba nti ky'okola kiri kimu. Omwana mukuumire ki? Mukuumire mu ssomero. Nensomesa Latiba. Latiba naye yali atya? Latiba era ng'obusiru mwebuli. Yali awo naye yakola omanyi nga bagamba nti ekintu kasito kiremerako. Okusoma yali akwagala. Yakola bafuna grade ey'okusatu. Aba ayise ssebo. Aba ayise. Byebyo nno. No obusomesa n'obuvaamu n'osoma amawulire. N'embuumulamu. Amawulire nagasoma ndi musomesa. Wasoma amawulire ng'okyali musomesa. Osomerawo amawulire? Amawulire nagasomera ku data mine. Data mine ndimanyi. Wavaayo eri n'ogenda? N'ojja ng'osoma bw'oddayo? Byabanga byangu. Ni muntu mukulu. Nsoma ng'omuntu omukulu bw'asoma. Agambye atya? So baana abato bazibuwalivu eri. Osoma certificate degree? Basomesa diploma. Diploma I mean. Diploma. Osoma diploma amawulire. Kizo linamawulire muki? Omutendeke. Wagasoma? Ngamanyi. Ogamanyi? Ogamanya nakugasoma. Oli munamawulire omutendeke. Kakati tujja olikodiwe? Kakati tujja ku matiti. Eri yonna wali ani? Eri yonna wali okwesa manya ki? Okuva ku college nali matiti.
Enyole ligwa litya Matovu Tom kata kuva ku college lile nga gwe matiti anti zirinjali bantu ne kusomera bakuyitanga matiti wano ng'osomesa abaana tebalimanya simanyi oba balimanya baatuuka ekiseera ne balimanya kati kye kyaleeta kubanga matiti balimanya kuba nalinga nsomesa nga nkola ku radio radio nga bampulira radio ki Signal radio Masaka oli kula program kikadongo kamu lwaki ndabika okufaanana akadongo kamu ndi mujega gwe oli kula program ki Sentinel mwaka kyogo ebibuuzo ng'omuwezza bingi omulundi gumu byonna oyagala ki mukulu bwe twagala tusinga okwagala kumanya ku Sentinel nakolayo okuva mu 2018 mpaka 2021 omwaka guno oguyise gwe nga tugenda tuli mu kulonda wali ku Sentinel ekitegeeza blogging wo yenna obadde omukolera Masaka nga buli ojo yeebuuza ani matiti buli muntu yeebuuza abamanyi ndi kuno kati ku radio wali okola program kati kirungi nga kuzoganya ng'ozoganyiza Masaka nga manyi oli Kampala nga manyi oli kuno andi posti zote zirabika kubanga ze Masaka oba zifanansi abazaawulira zitie kumenya ze Masaka n'eze Kampala simanyi nange ku radio okola program ki kadongo kamu sikadongo kabisa naye divorce kati efujo lyaki aleda wama tutoga program je yakola ku radio program ki Sunday live ngulu ikola ki tungato wali okola music nalisikola music wali okola program ki Sunday live ngebera mu content yenyini gwe nkola ku social media yo content yali yabera olugambo mu Sunday live ngoli za olugambo Masaka na Sunday live Masaka na olugambo baba manyo olugambo nyo kamalo mazi nawo abali iko techali ya teriko teriyo yagwa yavaako ikweta yagwa ani yasula ikweta yasula ikweta nyini yo ayaganya abakyala transmitter yafa natafuna transmitter ndalo omukulu kisa eyatta radio yi abana nga bayita ku ikweta bangi nnyo ikweta yereza abantu nnyo waliwo radio endala awo bakiyita batya Masaka FM yabanga top radio yabeeranga eyo waggulu ku ttale waliwo n'endala buddu va ku buddu buladde ekigambo ky'obulamu ekigambo ky'obulamu waliwo radio ekigambo ky'obulamu nga radio waliwo endala awo eriwa ali mu balenzi omwana naye omuzimu gwakaseebu gumutambulirako waliwo radio endala awo endala ng'ogyeko ikweta ogyeko obuddu ogyeko sobi sobi naye ngimanyi eyawano waliwo ka radio akala kalinga teyalinga y'amaanyi naye abalala abasinga bakolerako ku radio eyo eriwa iyi top radio ene yasenyonga tuve Sentinel okoze Sunday live myaka emeka mingi okuva 2018 paka 2021 ngoweza ku radio ngwera ku radio ngoyogera nze matiti akatono kama zene kabane kajja ngati bayize nga ku radio erawo yita matiti yes seita yenze nga gwe matiti nga olokumpe otandika otya okutandika ki yali frequency ki 88 katonyize m Sentinel radio wa Sentinel FM Sentinel radio yekyasa nini ya church Masaka diocese mwali mukuba music wa bulijjo yivao notukubira ddala music yono yenyini owaffe wa balo naye kati ideo eri commercial nga ya business si ya mwanza kinomu yes wewa tukyali ne matiti twagala tutukire ku lugendo lwaki afuuka atyo ow'enjawulo naddala kuba bloggers betulina ku social media naddala ku Facebook ate nga ayogerwako ensangi zino olw'omugambo gw'abatokomoka ku Facebook ate tumanyi ba bituufu asi bituufu kati tuvuddeyo lugendo natutambudde tusomye amawulire okuguse
erinnya Matiti wava nali eri mu kyalo otandikira mu kyalo kutema ekigambo si mu kyalo nali Masaka mu town pwezi ne Masaka kiba kyalo ntira kale Masaka ngaje ntandikira okuweereza eggwanga katolo Facebook ogitegeera otya Facebook antegeera Facebook nali ku Masaka Citizen waliwo omuvubuka mutabani wa director ye yabeeranga n'essimu ina Facebook yabeerangako ku Facebook nga ndaba abeerako ng'asiriikiridde bweti buuza mugatamale kiki kyoba okola nagamba mbeera ku Facebook nga sikimanyi ng'abakunyumiza nyumize nga Facebook ogijja luddawa naawe nga mugamba tamale nange yawo kubeera ku Facebook tamala nzigulirawo account ku Facebook naye ngero okujoga ku Facebook olina genda watamale nakuwa mu simu ojoge ologinge in oyise era account yange okwo ekyaliko ku Facebook okwo ya password yayo yabula eriko Matiti nga ntudde bwenti mu kazigo kange profile picture yasigalako ntudde mu kazigo kange nayina computer nene ey'ekibina nagiraba kwe waddamu no posting akafaananyi ako kwe kali ku account tamale gye yanzigulirawo kwentandikira olugendo lw'okuzoganya computer ne yaliko yali ya white ey'ekibina nkamanya ako akafaananyi nakalaba gwe kati omukulu account yakugula password yambula olongo omutwe gwali tegutereka wabwali mukalo simanyi na line kwe genda jiguza waje yava nze nalina akasimu akali naye kaali kamapeesa waliwo akasimu ke baali bakoze aba UTL ke bayita katikitiki nalina obuseera bakulya katikitiki mafulumya MTN nereta ekatoji ekifaananyi kasana awo nali wange waka ng'olina ne computer wange we twajoganyizanga abantu bagamba nalina computer naye computer lya tamale ekyo kito kyogera okasalamu nali wange inako abantu bagamba nti computer yali yange naye computer yali ya tamale ng'ogwagamba kakasa ndi biseera ebyo bwalina ne computer tamale ye yalinga asula waabwe wataatawe okitegeera kati nga tasobola kuteekayo ebyo bidongo kati nze ng'ate nze nina akazigo kange katamale yagoberanga nnyo omwange kati ng'aleeta ewuwo computer kati computer yali mwange mulimu ne wuufa mulimu n'essimu eno ya landline kati nga mugikozesa ate nga tukikozesa kingebeerawo bubeezaawo oyo gwe bayita Matiti gwe muwulira bulijjo omugambo gye gutokomekera ku Facebook gwe nga computer ogyekanya gyekubisako bifaananyi bagamba kyaka Matiti alina computer nga ngimanyi mumanyi oginyiga computer nali ngimanyi nze nava mu siniya wano nga mmanyi computer olwo ku ssomero ly'omusajja oli baali okusomesa computer nze naliyo nga nze kanyamawazi computer zaali mmeka nze mu ssomero eddamba lyali liva ku siniya wano paka ku siniya 3 nze yasooka okunyiga computer n'eyimba nga sina gwe neebuuzizaako gwe watambuza mouse n'enginyiga we saamanya n'eyimba kati ne bantya era nga bagamba mutuyitira omwana wa computer naye nze wenanyiga saamanyawo nawe ne bagamba nti damu onyige wanyize nga sisobola naye naginyiga n'eyimba watambuza kantu nekapuleyinga kuva kwolwo n'ofuuka omwana wa computer ne bagamba nti kaddamu puleyinga wanyize tebali yakiŋŋamba naye nga nali nkyeraliikiridde kuba nali simanyiwo mutima nga kasinga bagamba nziremukanyige ngenda kajjawo kubanga era we yayimba nafuluma ne ŋŋenda kuba nali simanyiwe banyiga ku gisitoopu naye bagamba omwana wa computer ono byebyo nno otandika Facebook yo empya Facebook nembeerako awo ku Facebook nenzoganyazoganya olwo ng'oguze essimu nga sirina mbeera ku yooli ku yatamale era wakola account endala waddamu wamu ya tamale bwe nakola account endala anti engeri ebuze password natwala ebbanga nga kwendi paka lwe navaayo eyo nendyoka nzigulawo endala nga olwo nfunyemu akasente nange neguliddeyo akasimu endala ogigulawo mwaka ki Facebook endala kwe natandikira ebyoku blogging nagigulawo 2012 ng'oledi gyeri Facebook yali yasigalayo nga gwe tolinakyo giteekako oba kitegedde ogambye weyoku blogging wagigula account eri account nagireka nenzigula account endala 2012 naye nga sigiguddeyo okukola bwa bloga
nali nziguddewo nga naye bw'onaabeera ne account eyiyo nembeerako ku account n'otandika kati ekyo otandikira ku mboozi ki wawandiikako kakati n'obikoze byonna Facebook ogiguddewo bweri njinyumizaako emboozi eza bulijjo n'abantu aba bulijjo following yo nekusanga Masaka gy'olina mba kwendi okwo waliwo omwami akola mu D Maka Mobile abateeka kola tunes mu simu z'abantu bamuyita Andre ekitambirike Andrew naye yakolanga ku Best FM ngayita Andre Dadon kati yali ku Facebook okwo nga mugoberera nga apostinga ngagamba baani abaagala okukola olugambo mbagatte mu WhatsApp group abaagala okukola olugambo lw'abayimbi mbagatte mu WhatsApp group nteekayo enamba olonga gwalina essimu ya WhatsApp wagifuna mwaka ki essimu ya WhatsApp nagifuna ndowooza mu 2011 nga nteekayo enamba yaye nga tuteeka mu group olwo yali simu ki essimu ZTE nga atuteeka mu group nga tubeeramu Andrew oyo Andre Dadon oba Don Andre ku Facebook gakozesa yalina page ku Facebook ekola olugambo bagiyitanga Kigosip nga kiva mu kitambirike yakijja mu kigambo ekiboozi gossip n'ajongera ekiboozi oba ekigambo okutema ekigambo kyabanga kigosipu kati page eyo kati nga mu WhatsApp group muli tunyumizaamu emboozi woba olina omuyimbi gwe wasanze ng'alina kyakola gweomukuba ekifaananyi n'oleeta muli n'onyumya emboozi okitegedde kyewasanze yonna gye wakiwulidde ng'okireeta muli ne tukyogedako then kati ye n'acollectinga information eri n'agitwala ku ki ko page mwe muwanga abasasi twali bangi mu Uganda yonna nga tubunye nga tolina wotuwonera mu reportinga final broadcast yagirina n'ateekayo eri ku page ye mu kigosipu ne tubeeramu mu ebbanga naye kirabika yalabanga ndi active nampa obwadimini nga mulinze namula nze nkugoba olugambo lwolese tebugatta nga tebinyuma nkankugobe bayimbi boli mu kutwako olugambo nga bagwa dda olugambo lunakola gwe nenkugoba nenyingiza omupya so bwe yalaba nga ndi active nampa obwadimini nanteeka ku page nga adimini kanentandika okuteeka ku page butereevu seetaaga kubuuza nti kino kikola tekikola owandiika butereevu nenteekayo kati kiseera kyetooloola nga tuli ku page okwo ku page yanteekayo nga publisher nga siri full admin kati account ye Facebook negideletinga nsigala ku page nga publisher sisobola kumugattako mulundi mulala kati page najindekera nga njiriko bwomu mbeera ku page nyenda okulaba nga page teyina lugendo lwa nsonga nga singa nanga account yange onaatuuka enkya ne bagiggala page ejja kusigalawo nga tulina kye tugikozesa n'ekirala nenkimanya nti ndi mu kublogingira ku page naye divorce alaba page tamanyi nti nze ndi mu kuwandiika ebintu bino okitegeera nga ndi mabega mwe mulaba page kuliko ebintu olayikinga okomentinga kigosipu naye tomanya ani ali ku page nengamba naye watya ng'ebintu bino mbikoledde ku akawunti yange nentandika okubikolera ku akawunti emboozi gyewasooka okukola emboozi gye nasooka okukola olongo bitadde ku akawunti yo ku akawunti yange eyamatiti yali akawunti not page naye nga sinnaba kutandika kukolerako ku akawunti nali njagala kutandika kuteekako comedy era nkulaba ennaku zino era ozanya nga njagala kukola comedy wange nasooka nenkola ka comedy akasooka bakayita muwemule nenkwata muwemule nemusindikira babbuloga bwe nsindikira muwemule wange babbuloga ne bagaana omumuteekayo waliwo buloga omu yekka yeyateekayo babalala baagaana nenyiiga nnyo nengaba naye waaki obuntu bwange buno sibwetera ku akawunti yange nenteekayo ne balaba 21 nemanya nti abantu bajja kulaba kati ebya page yoli bwe byajjira neŋŋamba okulaba ku page nateekako n'okuteekako ne walabayo abantu 21
kitegeeza ku page kuno nsobola okuteekako ebintu byange ndyoka ntandika naye nga akawunti yange yaliwo nga neeri nkola ku page yoli naye akawunti yange specifically nali reporting accidents ku akawunti yo obubenje obuguddewo era following esinga obungi nagifuna lwa ku reporting accidents kati ova otya ku akawunti okole page akawunti ogivaako nkole page saagivaako nga neyagalidde bagideletinga budeletinzi nawe ne bagideletinga akawunti kati kitegeeza nemba nga kiri kye nalowoozaako kyatuukirira kuba singa nali nsigadde ku page yoli era naali badde siina naye bagenda okudeletinga akawunti ng'olredde 2018 December 31 nga maze okuteekawo page akawunti yo bagideletinga page wagikola 31st December wa 2018 naye nentandika okuba nga nteekako lumu na lumu nensigala ku akawunti ati akawunti bagideletinga mu November nga 9 wa 2021 no wa 2019 wano omwaka mulamba gumaze ng'olina page nga nina page naye page olwo bagenda ng'erimu akawunti ki nga page eri matiti n'akawunti ng'eri matiti naye page nga yeyo gyolabako eya capital letters kati nentandika okublogingira ku page yaliko abantu nga baliko nga 10 yesebo nga bakufollowinga ne banfollowinga naye olwokuba nti eri account baali bagideletinze nga aliko abantu bangi kwaliko abantu 7,500 bafollower olwokuba baaliko nga bangi bwe bannoonya nga tebandaba bayangwira okunsanga ku page ngeri account maze ogideletinga nga bagideletinze kati otandika otya bino ebibuuzi bino byotera okutupostingirayo n'ogamba banaye bino mwabitegedde bannange anti gundi yakoze bwati zino emboozi gwozitandika oli ozijjawa emboozi nzifuna guba ne source nga abantu balina kumanya kintu nga mu kutandika bizibuwala olw'okuba nti oba tolina connection naye bw'olwawo byanguwa bitya nti bw'osanga abantu 10 bw'obasanze wonna kubeerako abantu 8 nga bafollowa bange kitegeeza tolina kintu kyonna kyosobola kukolera wookikoledde nesimanya kwaba 10 era kuwaba 8 kunaabaako omu ajja okuŋŋamba ate ffe tulina akaffe kye bw'oli bwajja nambuulira nti gundi akoze bwati ne bwati nampa n'ekifaananyi soogera bakunoonya bunoonya mbeera wano oli nankubira akasimu nangamba waategedde nti Lwasa ali wano emulungo bali mu kukuba amasimu omuwala gwagenda okuwasa atolooza amasimu agakwata nkuweereze ka vidiyo nti ye ngaakwata nga ampeereza okitegeera so eggulire olumaze oddifuna ampeereddeko n'evidence ampadde vidiyo kyova olaba nfaayo nnyo okukola ekintu kye nninako obukakafu tagenda kuŋŋamba bugambi nti gundi ali bwati ne bwati ne bwati mugamba olina w'osobola okudda n'onfunirayo ka vidiyo oba osobola okukwata musobola okuba mutuddeawo ku mmeeza osobola okukwata essimu yo n'oteekayo recording n'ondikodingira audio so muba muli ku mmeeza awo muli mu kunyumya nga kyaliwanga ali awo alikodinga beebuuza ani yaleese emboozi muba mukyali awo nga mukyatudde ng'emboozi ngiwanise ne mubona emiwabu ani alikodinze nga tewali alikodinze naye ng'emboozi yatuuse dda so kati bifuuka byangu bifuuka byangu ani alikodinze munoonya alikodinze tewali amulaba kubanga ne bwonkubira essimu n'oŋŋamba ani akuwadde sikubuulira kitegedde kuba olina okuprotectinga source wo bw'aba yakuwadde information n'omuwaayo n'omutuusaako obulabe birungi ki byewenyumiriza mukola olugambo ku social media ebirungi tobala nzuuno ndi ku celebrity track ekyo si kirungi siriiko omanyi abakyala birungi ki byewenyumiriza mu kutema omugambo wanyi amanyi abakyala bengenda okujja wano ku social media okutema omugambo okwenyumiriza omugambo kunyambi nsisikanya abantu ab'enjawulo nali sisuubira nti ndi basisinkana yesebo ndowooza seetaaga introduction kweyogerako nti nze gundi nze maati naye abasinga bamanyi nnyo erinnya okusinga omuntu erinnya balimanyi
Onaina kuzinogenda wetega mpola mpola. Sitera nnyo kwagala kubeera mu kamera. Manyo n'oteeka ne weetega kanneetege. Bantu banga ntero bba wa mukode nobalaba ku Olulezi. Naye nga siri mulungi nnyo mu kubeera mu kamera. Njagala nnyo okulabika mu kamera olw'ensonga. Saagala kulabika nga sirina nsonga. Bwe baali batusomesa amawulire baatugamba toggulanga microphone nga tolina kyogenda kugamba bantu. Oli ku radio, music yazannya, n'osika kasirayida, n'oggyayo music, n'oteekayo eddoboozi. Naye tolina kwetegeka, tolina kyobagamba. N'ogamba, oba mbadde njagala bagamba ki? Tiweetegese. Bw'oba tonnaba kubaako kyeweetegeka kugamba bantu. Lekayo music ayimbe. Okitegeera. So njagala okulabika olwo lwokka lwe nnina ensonga gye ŋŋenda okugamba abaki. Ate sibuukira buli kyensanze. Nze nina okukkiriza, simanyi buli kimu. Bye mmanyi bye mbeerako, bye simanyi sibinonooza. Yes. Bizibu ki by'osanze mu kutema omugambo? Bingi. Bingi. Abayimbi bano balaba. Mboozi gye wali otemyeko n'ekufukira ekizibu. Siwali mboozi yalendetedde kizibu. Tezinetera kizibu lwa nsonga nti mba mwegendereza nga nzikola. Njagala nnyo emboozi eyina evidence. Okitegeera. So bwe mba nina evidence ne bwe weereega okukira obukamula kwete tolina ky'oyinza kuntiisa. Bwe buki obwo? Obusawo. So abantu bangi bafunye ebizibu mu kubuloga n'owulira nti gundi baamukutte kwogera bye batategeera. Okitegeera. So okuba nti namba okumanya wa w'enkoma. Oluusi bannanga bakola omulimu ogufaanana n'ogwange kye batamanyi nti nkoma wa. Bwe mba njogera ku muntu kiki kye sirina kwogera. Okitegeera. Ye akwata bukwasi kyasanze n'ateekayo. So ebbanga lye mmaze nga nkola omulimu gw'okubuloginga guno ndoze emyaka obanga 6-7. Siwali yali ampaabidde okuggyako nze nawaabirako omuntu. Owaabirani? Nawaabira manager wa Chosen Becky. Anieno? Kijambu, biseere bamutanga Kijambu. Koja Kijambu. Ono abeera n'ennyo ne lutalo. Namuwaabirako. Namuwaabirako naye najja ne twetereza buli omu. Yakutiisatiisaamu kko? Yankubirako essimu. Entiisa. Entiisa. Kyemmanyiko. Entiisa naye nga yali yantiisa naye nga bambi naye teyategeera. Lwaki teyamanya kiki kye nali nkoze na lwaki nali nkikola. Bino biwozi byatambulira lutalo ne Chosen Becky. Si ebyo. Just byali bifaananyi bya Chosen Becky ebyedda. Okitegeera. So naye nankubira essimu mu ngeri y'okukangazaamu okutiisatiisa. Ate nze saagala muntu antiisatiisa. Sikyagala. So ne ngenda ku poliisi ne neekubira enduulu. Threatening violence. Yantiisatiisa okuntuusaako obulabe. Agambye atya? Baguyita batya omusango? Baguyita batya batya omusango? Baguyita batya? Babimanyi bano abantu bagezi. Baguyita batya omusango? So najja Kijambu yajja ku radio. Ne maati. Oyita batya? Omusango baguyita batya? Yajja ku radio. Ne tutereeza ensonga ezo. Olongo oli ku radio ki? Ku Sentinel Radio. Yavuga paka Masaka? Kijambu yabeeranga nnyo e Masaka eyo. So kiraka baali balina ki. Naye nga nali maze okumuwaabira. Omugambo bwedde wali ogutema ng'oli Masaka ku Sentinel? Mu Sentinel naye okugendayo nabo bansanga ebyo ebintu byange mbikola. Kampala muno mazemu emyaka emeka? Gumu. Tekisoboka maati. Gumu. Gwokka. Obanze omwaka gumu mu Kampala? Kyewuunyisa. Kati zino namba zo zijjawa? Ate muno mu Kampala era sina kyenjagalamu. Mbeeramu just bubeezi. Naye temulowooza mutembeeyo ne mulowooza nti okubeera kuno e Kampala kulina kikunnyamba. Kirina kyekinnyamba ekyokubeera e Kampala kubanga nali Masaka ng'era namba nzikola ki? Ozirina? Nzirina. Eggulire ne bwe libeera liri luddawa nga ndi Masaka era ndifuna. Kaakati okubeera e Kampala temulowooza nti mwab'e Kampala mbu mwambudamya nnyo mwakola mwamala. Nedda. Sirina kyenjagala wali Kampala. Nedda bayinza okuddawo ne balowooza nti okubeera kwange kuno kulina kingi nnyo kye kunnyambye. Olina kyewegatiddwawo? Simulina nnyo kye munnyambye nga ndi wano abantu bange banfolowinga tebafaayo ndi luddawa. Yesebo. Ku celebrity twaka kwe tuli oyo Matiti mukulu muwulidde bulungi nnyo
abeera ku social media ku Facebook naddala okwo amanya inako mangi nnyo mu mbeera efaananidde awo Lyanda lisaze okay ndimanye ikutuke eryo Lyanda nditeka kukolesha eri mu mbeera efaananidde awo olwakadde Matiti sigena banga suka wano. Tezuga kusuka wano. Mpozi tulinyumiza abantu mwe nali muyimbi. Bwe tulinyumiza abantu okuyimba na kukomyawa na mu kitundu kiddako okuyimba ko okutandika oti okukomyawa. Ze nayimba nze gwe mulaba abantu bakikiriza ati nayimba. So tovola abantu tunulya upcoming artists nga bagamba banayi music atawanya nengambala bannono. Oyo bakadongo kamwe. Sayimba kadongo kamwe. Ngofanana kadongo kamwe. Nali sola kuyimba kadongo kamu kubanga nali njagala kusiba nviiri nga simanyi omuyimbi wa kadongo kamu asobola mutoso kusiba enviiri nga tosobola kuba muyimbi wa kadongo kamu niwasiba nviiri naye nga kadongo kamu omumanyi nawangula na awadi mu kuyimba kadongo kamu ogirina yesebo oluyimba lwasooka waluyita batya nasooka kuyimba oluyimba baluyita onsolosota mu mutima nsolosota lugenda lutya olugenda lutya nsolosota onsolosota mu mutima nirerene Onjagaza chinaiba kanyimba bakayita onsolosota mu mutima ono mwana ajja kunzisa onyatirira mu mutima mpulira mfa natandikirako nenyimba nakwagala nnyo nakwagala nnyo nnyo nensusa n'omutima nengukuwa ng'oyimbanga Bbire Kasodde muganda wo si muganda wange si muganda wange so nakwagako nyimba ziri meka ziri 3 olwaddako baluyita bati baluyita Sweet Lemon neri ugenda nga walukagalo yayindwa yogedde obwogezi oluzungu hani Sweet Lemon lugenda lutya Sweet Lemon akalimu akato nkole kyabambi okuba naawe kuba kirabaye gwansanira nyamba nze mbeera kwagala wangi Matiti oli muyimbi wa ddala nze nakubenda omutakola okutema mugambo ku social media ku Facebook oli muyimbi wa ddala ndi muyimbi ate mpandiika ennyimba abantu tebakimanyi mpandiika ennyimba naye saagala nnyo okuwandiika kuba lwowandiise lwa lwa mugaso mpandiika ennyimba waliwo ennyimba ze nawandiika nenzibwa masomero waliwo oluyimba olwa Muteesa Wanula University mpandiise ennyimba abantu tebakikkiriza musibifaanana kyova olwago nga muli muyimbi wa kadongo kamu naye si utabifa akantu kamazerekezaako kazeeko omuntu wakusanga tayinza tegeera nti oli muyimbi ndi muyimbi ogambye abakazi bakulaba amatu gagagula bwe kati abakazi bambi mbasaasira naye ngaera kituufu bambi mbeebaza okwekuuma naye babanga bambi ne beekuuma kuba mbakyankalanya akazi bakulako bakyankalanya bakyankalanira ddala okyankalanya abakazi nnyo emitima ne gibeewuuba ng'omukyolo omukazi bwakutunulako akyankalanya Matiti nnyo naye nga ekireeta nga ki ekimukyankalanya ekireeta ebyo ekisooka ndi mulungi ekyokubiri bambi neekwata bulungi emanyi buli weekwata abakazi baagala nnyo abasajja abeekwata obulungi abateejajaamya si kubuukira buli muwala nga gwosanga ng'omubuukira sibuukira abakazi baagala nnyo bawa ebitiibwa mpanya abakyala ekitiibwa si mukazi kumusanga n'omuyisaamu amaaso mugamba kino mugamba kiri so bwebwagaza odda mu mbira bwoti niweetunuulira olaba otya ndi mulungi nange nkiwulira kyobulabazira neebuuza nnyo neŋŋamba naye bana abaana b'obuwala beeguma batya obutansobyako kuba ku bulungi bw'oliko lwakuba kati bano abantu bo bandabye entudde naye ate ndabika bulungi nnyo we mba nayimiridde olabika bulungi ng'okoze otya bwe mba nyimiridde ndabika bulungi okusingako wano wayinza okubeera wagana abuzeebuzeemu agamba okunyirira naye nga mulimu ekibulaabulamu kyolaba kibulaabulamu kibuzeemu lwakuba siyimiridde bwe nyimirira tolina kyoŋŋamba figa height byonna byebyo olulenzi oluwawo ate era abantu bagambe siri mumpi nga bwe balowooza mpulira nnyo nga bagamba oli kampi twali kulidde naye oli kampi bw'obanga kyekyokulembeza nga kyekikwemeseza okundi olimba gwe mwennyininyini gwe weekotoggera bulungi mweraba nkutegeeza ngenda kwemeza 24 February tuli awo mu Dubai Lovers Rock chosen Becky
Little Boss, Rachel Namiro, JICC omuchala Jack Jana akutegeeza nti akuleetedde abayimbi abo mu Lovers Rock. Official MCs nze Divosh kamwa kwogera ne mwana mwala Sophie Love. Naku z'omwezi 28 tuli mu Misiri, Egypt, tuli Cairo. Gazi ekintu kino matiti bamulabe ng'akyogera. Cairo ngena kuzomeza 28 enaku z'omwezi 28 kigenda okuggwera Bazira Tone Sona Beni matiti tugende Egypt bwe kuba kwe kusalawo Banita Cuts events tugenda Egypt tugende Egypt Misiri tutemo omugambo live okuva Misiri Misiri passport ejina nina passport ya East Africa nali nsaba myufu nasoka kuwandika nga nsaba myufu ebisajja bigezi sente zange byazira tebyajimba byangamba mu bwe walo sa diplomat gwe wale za diplomat gwe mbala akwate eza buluto za kwatangeza ne bijinji manadamu neza sula sente buto zili zili bazitwala nalaba nina following no gamba kansa diplomat ngira kuzomeza 28 tuli awo mu Egypt endongolo y'ebinyanya Suna Ben Bazira Tony JB events ekulemedde mu mchala Banita Cuts bakutegeeza nti muganda wange ekintu kijja kuba kirabya kyamanyi nnyo era ngenda kujja mu Egypt era nsiimireyo mwana tugenda musima Helen tumusiimire Egypt mchala Banita Cuts era sawa yonna tugenda Misiri matiti agenda kuba reporting eno nga babweza live nga fe tusiima mwana tugenda batumusiima iba muyita Helen ku kamera Helen musime nalo musajja mulungi ntia you're so handsome of course you look handsome bro ewaffe can it happen nze ningo omubi naye bolaba ndabika bwenti kati olwobuba walabye kuba nyinange tusinzidde Costume Life Avenue 120% production on Machinde kulirana Nam House wana kulikuli road ojja kola gate ya black eri Costume Life Avenue tukube ebifaananyi birungi tukwata obulango maloboza agenjawulo ne mu visual abagala kukola radio imaging abagala kukola obulango obwa visual obwa video bubateka ku TV wano Costume Life Avenue wetusinzira maloboza agenjawulo omukulu Mbazira Tony CEO wano wawangalira era wetukwedde interview nakolwairo ng'omukulu bozeewo matiti naye wabeera wano olwo omukulu ono seka producer mulamba producer pozi yembirabira Ronald Kavuma naye Ronald yakwate biwoma yakwate igwa akola ta video ya Emma Tete yakola video ya Emma Tete mna mawulire wano nendala yono omuleze yali kumazi wale yali kumazi siyo Simon Gallis yeyo so amuganda wadde yakwata video ya Emma Tete neddo swadi nenga byebyo omwana bamuyite Ronald Kavuma wali director mulungi mu videography mu kifaananyi kikalalinga musajja w'amaanyi nnyo mujje mubwagire wano Costume Life Avenue Maki Indiye mbere bulungi mwe laba ntambudde ne Helen ku kamera omusiime. Wow.